Abalamuzi w'eggwanga Bati Magunda Katuleebe, ababaka ba Paalamenti ab'enjawulo, bannaddiini ombadde bafaza n'abasista akawungeezi k'eggulo, bakuŋŋaanidde mu maka ga Minisita owaaguno naguli mu ofiisi ya Ssaabaminisita Kasule Lumumba, okwetaba ku Kabaga ak'okuli Ssaabasumba w'essaza ly'e Kampala omujja Paul Ssemogerere okutuuka ku kkula lino. Akabaga kano katandise n'ekitambiro ky'emmisa ekyakulemeddwa mu Ssaabasumba mwennyini Ssemogerere. Ssaabasumba yeebazizza abantu bonna abamulaze omukwano ku makubo bwe yabadde agenda okutuuzibwa ku lutikko e Lubaga, n'abasaba okwongera okumuwagira n'okumusabira asobole okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwamukwasiddwa. Okubeera Archbishop sinako si muzannyo, bingi nnyo Netflix eziriyo nga ggwe bw'ozimanyi ali mu public office. So pray for good priests and good bishops. That's a prayer. Tubeere tubasanyuse, tubeere nga tubasanyusa, tubeere balungi mu kwambala ebyambalo, tubeere bulungi ne mu kuweereza ne mu kuwa emikisa. Asabye abantu abalondebwa mu bifo by'obukulembeze naddala bannabyabufuzi obuteerabira ddiini n'okuweereza Katonda waabwe, kubanga yabeera abayambye okutuuka mu bifo ebyo. Nyabo tukwebaza okubeera politician, naye politician atakanga bantu kutya kujja mu maka ate nga n'eddiini ojagala. We may not be supportive, ng'olaba tetukufaako, naye kasita gwe okola omulimu gwo ne Katonda asiima. Ate nga manya nti weba tebogedde, naye basanyuka okulaba nga balaba omuwala politician ate nga tava ku Katonda era kereziya yagikolerera. Ye Minisita Kasule Lumumba yeeyamye okubeera omuwulize eri Ssaabasumba Ssemogerere n'okwongera okubeera omwetowaze eri Ekereziya Katolika, era n'asaba Ekereziya okwasizaako gavumenti mu kulaakulanya bannayuganda. Tukolere wamu kubanga ekiruubirirwa kye gwe omunnaddiini n'ekiruubirirwa ky'ono ew'ebyobufuzi kulaba nti tuweereza omuntu w'Omukama akeere ku makyanga alina essanyu ly'Omukama mu mutima, asinze Omukama nga musanyufu, naye ate ng'alina ekyokulya, asula walungi, eddagala gy'eriri, omwana asoma, bagenda mu ddwaliro asangayo eddagala. Emmanuel Katongole nga yabadde ssentebe w'olukiiko olwategeesa emikolo gy'okutuuza Ssaabasumba atendereza Minisita Lumumba olw'okubeera omuwulize eri Ekereziya Katolika okwawukanako n'abalala abeesamba eddiini naddala nga batuuse mu bifo eby'obukulembeze. Naye kye nsinga okwebaza ku Honorable Justine ono butegaana bukatoliki n'abeera waliwe twatuuka ng'okubeera omukatoliki kumpi otya n'okuyita mu b'ebyobufuzi, but Justine went and really showed to whoever mattered oba bamusitotalinga bamusitolalinge n'alaga nti ndi mukatoliki n'akisigaza. I have no doubt that the future is great for you, Mama Bikira Maria akongere mikisa. Ssaabalamuzi yawumula Bati Magunda Katuleebe naye talemye kutotola mukwano gwalina ne Ssaabasumba era n'amukulisa okutuuka ku kkula lino. And we are not going to stop praying. We'll pray for you to discharge your duties. We'll pray for even greater things to come, God willing. Oluvannyuma abaddewo okutonera Ssaabasumba ebirabo ng'akabonero akalaga omukwano gwe balina gy'ali. Ronald Kitanda, BBS Terefaina, Gambuuze. Kale yali omubaka omukyalo wa district ye Masaka mu lukiiko lwe.